abasajja b'Amerika gudo lwa ggaali ya mukka olugenda okutwalanga abantu ku mwezi. Katonda wattu nakugamba nti tekinologiya tuvuga sipiidi. Wetwogerera bino ng'abasajja bano batandise dda okuluka enteekateeka zonna okulaba butya bwe bagenda okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwolekera ku mwezi. Olwo nno batandike ng'okulawuna obwengula nga tewali abakuba ku nsolobotto. Baseguka ndikuviire ku ntono. Abasajja b'Amerika bannasayansi ab'ekitongole ekiketta obwengula mu ggwanga lino erya Amerika NASA baagala kukola ggaali ya mukka egenda okusaabazanga abantu yogayoga ku mwezi. Newankubadde nga kino kiwulikika ng'ekirooto oba erabika nga firimu, wabula abasajja bano baamaze dda okulangirira oba okubikula enteekateeka zaabwe ezigenda okuyitamu okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olugenda okwolekera ku mwezi. Bano bagamba olw'okubanga ebyobugagga bingi eby'omutaka byazuulwa ku mwezi, kyebavudde basalawo okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka basobole okukozesanga eggaali y'omukka okugendanga ku mwezi nga tebafunye buzibu. Abasajja bano okumanya bamalirivu nga katogo, kubanga katokota bwe kasiriira bagamba tebagenda kuweera okutuusa ng'oluguudo luno olw'eggaali y'omukka olwolekera ku mwezi lumaze okuzimbibwa. Omwo nno mwe bagendanga okuyisanga eggaali y'omukka nga beeyagala okukamala basaabazenga abantu naddala bannabwengula abagendanga okuyiikuula ebyobugagga eby'omu ttaka eby'oku mwezi nga tebafunye buzibu. Enteekateeka eyogerwako etuumiddwa float era nga kiggwayo nti flexible levitation on a track. Bannasayansi okuva mu kitongole kya NASA mu ggwanga lya Amerika ekiketta obwengula bwe batyo bwe batuumye pulojekiti eno. Bagamba bagenda kuzimba oluguudo luno mu tekinologiya ow'ekika ekya waggulu nga newankubadde nga ku mwezi eyo eriyo enfuufu, naye engeri gye bagenda okuzimbamu oluguudo luno egenda kuba ya tekinologiya wa kika kya waggulu, ng'enfuufu eno tegenda kusobolanga kutataaganya bantu abagenda okusaabalanga okugenda ku mwezi. Okusinziira ku nteekateeka yaabwe ey'oluguudo lw'eggaali y'omukka olugenda ku mwezi, eggaali y'omukka egenda okutambuliranga ku luguudo luno ejjanga kuba n'obusobozi obusaabaza ebyamaguzi, emigugu gano kw'otadde n'abantu bijjidde mu kaseera ng'ekidduka ekyasemba okugenda ku mwezi oba kiyite vehicle. Bwe njogera bwe ntyo vehicle oba okitegeera bulungi nga kyekidduka ekyasembera ddala okugenda ku mwezi mu mwaka 1972 ne bannabwengula okwali Harrison Summit nga nno kw'otadde ne Igani Kanani. Kaakati olw'okuba ekyo bannabwengula bagamba nti kya buseero nnyo kyebavudde basalawo obutassa mukka butassa mwoyo okutandika enteekateeka zaabwe ez'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olugenda okwolekeranga ku mwezi. Olwo nno batandike nga okulawuna obwengula nga tebafunye buzibu era nga tebakaluubiriddwa. Bagamba eggaali y'omukka eno egendanga kusaabala ku sseŋŋendo nsi esaabale ku sseŋŋendo maazi nga nno kw'otadde n'omwezi. Bijjidde mu kaseera ng'amawanga mangi gatandika dda okuketta n'okwolekera ng'entakera ku mwezi, ng'ekiruubirirwa ekiri emabega waakyo oba olyawo amawanga gano gaagala kwegabanya ettaka eriri ku mwezi, sinakindi ng'eggwanga erisinga amaanyi oba erisinga tekinologiya lyegabanye awo ewasinga okubeera ewasava. Kale katugambe awo awali ebyobugagga eby'omu ttaka eby'oku mwezi ebiyikulwa ebisinga ettunzi. Naye mu kaseera kano Amerika bw'ebanga eri mu nteekateeka za kuzimba luguudo lwa ggaali ya mukka kiba kitegeeza nti bano enaabe basinze ensumika, kubanga kw'onooyagala okutereeza ebyenfuna oba ebyamaguzi okutambula obulungi oyina kusooka kutereeza byantambula. Kale no Amerika bw'ebanga eteekateeka kuzimba luguudo luno olunno enaabe banyweddemu akendo, era nga mu kino fumiitiriza Amerika bw'enaaba nga yebasoose okuzimba oluguudo luno olw'eggaali y'omukka kiba kitegeeza oba olyawo eneebayambangako okubayisa mu luguudo lwayo okubasaabaza yogayoga ku mwezi. Naye ekyebuuzibwa watya ne batuukayo ne bafunirayo obutakkaanya ate ng'oluguudo bayise mu lwa Amerika? Kiba kitegeeza baba balina okugondera Amerika kubanga bannasayansi abalala yebeera basaabaza okubayisa ku luguudo lwabwe. Amawanga okuli Japan, Russia, Amerika n'amalala gonna gazze galambula
ku mwezi nga kyegaagala waakiri kwe kufunayo obutuuze oba kwe kufunayo ettaka kwe bagenda okutandika okuyiikula ebyobugagga bino eby'omu ttaka. Bannabwengula aba NASA bagamba kyebavudde baagala okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka luno olwolekera ku mwezi kubanga baagala okutandika okufuula ettaka lino ery'oku mwezi nga liri akitiivu oba katugambe nga likozesebwa buli kiseera, era mu ngeri yemu baagala okutandika okuzimbayo gamba n'okukolayo obutuuze. Kale bakirabye nga okuzimba oluguudo luno olw'eggaali y'omukka olwolekera ku mwezi ligenda kuba kkubo eribanguyizaako enteekateeka zaabwe zonna, era nga wetwogerera enteekateeka y'okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwolekera ku mwezi zonna ziri mu jjiya. Nakugambye nga ntandika nti abantu abamu babadde balowooza bya kusaaga, naye ekitongole kya NASA kyavuddeyo ne kibikkula enteekateeka eno oba ne kirangirira mu butongole nga bwe kigenda okutandika okuzimba oluguudo lw'eggaali y'omukka olwolekera ku mwezi basobole okutandika okuyiikula bulungi ebyobugagga eby'omu ttaka nga tebatawaanyiziddwa. Eggaali y'omukka eno ejja nkuba etwala abantu okuva ku nsi ebatuuse ku mwezi, era mu ngeri yemu ng'ebakomyawo n'ebazza. Okusinziira ku bannassaayansi bagendanga kuba bayambibwako tekinologiya ow'ekika ekya waggulu okuyita mu robots. Kale nga zigenda kuba nazo zibayambako mu luguudo luno okulaba ng'enteekateeka zonna zigenda bukwakku. Nakugambye tekinologiya atuvuga sipiidi. Ky'olina okukola beerawo togeza n'ofa. Tulabe tekinologiya gy'agenda okututwala. Kale kaakati bano abagenda okuzimba oluguudo olwolekera mu bwengula tebaatuuke n'ewa Katonda maaso ku lutimbe gw'ate ssebo banaabeera mu bwengula eyo ng'ate lyekkuba eritutwala mu ggulu. Tolaba nti bandiwuubako n'olubu lw'ekigere mu ggulu ewa Mukama. Katuteekewo abiri anti buli lunaku tekinologiya yeeyongera okkula, n'ebyali ebirooto edda emmotoka tezaaliwo na buli kyonna kye tulaba amasimu n'ebirala ebyogerwako tebyaliwo. Kale bw'owulira oluguudo olwolekera mu bwengula olw'eggaali y'omukka tokiwakanya kubanga ne byolaba olwaliro ng'amasimu, emmotoka n'ebirala n'ennyonyi tebyaliwo. Kale kino kiba kitegeeza ti ebiringa ebirooto tekinologiya abifuula reality oba abifuula bya ddala. Weebale nnyo okutigobereranga, naffe tweyama okwongeranga okukuumira mu kumanya mu puroguramu wawula okumanyako. Beera bulungi. CBS FM.